tujja kusooka tuve katono nnyo mu tusooke twongereze kayimba ako katono nnyo then tugenda kwatandika nate mu kaseera katono nnyo kasooke tuwulize kulimba katono nnyo tulyoke tweyongereyo. Anayite solo chalagulwa timubine biro kirikolwa bubonero ubwo bulabise naye labanji baganye. Kale munnindirire bw'ayogera Mukama okutuusa ku lunaku lwendigolokoka okukwata omuyiggo, kubanga maliridde okukuŋŋaanya amawanga, ndeete obwakabaka okubafukako okunyiga kwange, ekiruyi kyange kyonna, kubanga ensi zonna omuliro gw'obuggya bwange gulizirya. Bimunyiza biliteta muliro gw'obuggya guli byokya ebikolwa ebitamye z'omu nsi byakusanukola ekiruyi. Bimunyiza biliteta muliro gw'obuggya guli byokya ebikolwa ebitamye z'omu nsi byakusanukola ekiruyi. Nina wabenza sesedde azadde bangi nkuyanja ne muganda we yeyolese bona bye bwalagulwa butuuse. Bimunyiza biliteta muliro gw'obuggya guli byokya ebikolwa ebitamye z'omu nsi byakusanukola ekiruyi. Kale katandike n'okusaba tulyoke tweyongereyo mu kuyiga kwaffe olwaleero. Katusabe. Katonda affe omulungi tukwebaza kubanga tuli balamu lwa kisa kyo nakusaasirako. Twebaza okutuyigiriza ekigambo kyo, tukwebaza olwa kisabbiiti kimu ekiwatuwa okuwumuliramu era okujjukira obutonzi bwo n'obukulu bwo n'obuyinza bwo. Tusanga tutwegayirira olinga okutuluŋŋamya, tukwebaza n'okutuyigiriza ekigambo kyo kino n'okukitubikkulira. Tusaba kibusobola okukola obulungi eri abantu okubayigiriza ekiseera kitutuuseemu n'okubalaga akabi akolekedde ensi eno mwe tuli n'okutereeza amakubo gaabwe ekinnoomu okusobola okudda mu maaso g'okutambula nga bw'oyagala. Beerawo naffe mu nteekateeka zonna mu kusinza kuno okwaleero obudde obusigaddeyo obukulu bwe tulabye omukisa okuva gy'oli kwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Mpozi tugenda kuba nga tutandika okuyiga kwaffe okw'olwaleero. Nebaza Mukama atusobozesezza okubanga weetuli olwaleero okuyiganga enteekateeka bweri kisa kya Katonda. Bwe kityo olwakadde ndikagenze bakadde bange baganda bange mwenna abali ku mukutu guno abali mu kulaba, mbebaza nnyo olw'okufangayo kujjumbira okubanga puroguramu eno temugisubwa. Ne mbasaba nga mbegayirira mukole kyonna ekisoboka buli omu atanye kyasobodde kyonna awagire puroguramu eno kusobola kugenda mu maaso lw'ekisa kya Katonda. Mujja kwesa namba z'eminisitule ezo nga sabbiiti eweddeko mukozese okuwaayo ekimu eky'ekkumi abana abasobodde abalaba nga kyansonga nnyo omulimu guno okugenda mu maaso muguwagire mu mbeera efaanako bw'etyo. So tugenda kuba tutandika katugende ku lutimbe olw'ekisa kya Katonda. Puroguramu nja bajjukiza puroguramu zino tuzirikodinga era abagala flash mujja kunkwirako sabbiiti ng'eweddeko. Samoni nnyingi nnyo ziwera ne mu 7 ze twakayiga sofa. Saba muzirabe musobole okubanga mwejjukanya ku by'okuyiga bineeno kubanga ye musobola kubiddamu olwakadde nti kafunda mba njagala nnyo okubanga tugenda kukipya buli kiseera naye nga musobola okulaba funa flash ezo ne muba nga mulaba summons ezo ne muziraba n'omuntu osomugulira endala omwenyinaze eyateekateeka ayagala okugulirako bagulira flash. Saba Mukama musobozese amu omukisa asobola okubanga amugabirira asobola okutuusa ku bantu flash ezo nga awagira tali muno mu Uganda naye yagamba ajja kikola bw'atyo abe nga agulirayo abantu flash olw'okuwagira omulimu guno. So n'abalala mbadde mbasaba mugule musharinge obubaka bunene eri abalala ne mugende ku YouTube channel eyo gye mulaba ku lutimbe eya SWOP ate era mugende ne ku WhatsApp inamba ezo zibaako mubuuze ebibuuzo tusharinge obubaka lw'ekisa kya Katonda kuba ekiseera kiweddeyo kye tulimu. Mukama tusobozese lw'ekisa kya Katonda ku lutimbe butereevu tutandike kuyiga kwaffe ku lunaku olwaleero. Pozi tuli ku
ku bubaka obwa malayika abasatu, tuli ku kyokuyiga kiriko mudogamba nti the remnant, the dragon and the woman. Ebintu emirundi ebyesatu kuliko abakatonda basigalawo. Tulaba nti omukazi yazaala ezadde yasigalawo. Tulaba Setaani ng'akola kaweefulukola ng'amulwanyisa. Tuze tulaba obonnabbi obona kivamba reviewing asijja kwerabira baterangako bintu ebyo mujjukire mutegeere wajje tuva na wajje tulaga nga tulaba nti tuli ku bugere buno obusembayo era olw'okuseera kye tusuuseemu anytime enedde Mukama ejjinja Yesu Kristo eryogerwako likuba ekibumbu bwakawaka bw'ensi eno okufumuuka busaanewo. Ejjinja Yesu Kristo eryogerwako eryakuba ekibumbu ekyo nekisaanawo amakulu bwakawaka bw'ensi eno ne buggwawo. So mbadde mbegayidde baganda bange abala pulogulaamu eno mufeeyo nnyo bwe mwakola ekyasobola okulaba nga obudde bwasigaza mu nsi muno abukozesa ku okuteekateeka obulamu bwe kuba ekiseera kye wakyali. Abantu bangi basinzizza amakanisa n'ebibiina byabwe ne batasinza Katonda yabatonda n'abateeka mu nsi eno mwe tuli. Bwekyo ebintu ngaze biba bbanga lyonna baganda bange waddengawo okulabula entakera abantu bagana okulabula okwo ne batakufaako. Naye olw'ekisa kya Katonda tujja genda maaso nga tulabula olw'ekisa kya Katonda nga tukola omulimu gwe guno nga bwatutaddeko ekisa kye nga tubuulira abantu obubaka buno obusembayo bw'ekisa kino ekikomererayo kubanga gwe mulimu Mukama gwe yatukwasa okugenda mu maaso nga tugukola. Tetujja kukoowa Mukama nga bwaliwo ekisa, tujja sigala nga tumuweereza ebbanga lyonna. Pozi Buganda baffe abaasooka bababuulira enjiri eyo ne batagisaako birowoozo ne bababuulira ne batafaayo. Mu biseera bya Nuuwa omulimu ogwabaawo ogw'okubalabula tebafaayo, banyooma ekyaddako okufa n'okuzikirira bibyagoberera omulembe gw'ekiseera ekyo. Nabirako ebintu bino mulundi oguwedde naye bajjukiza bujjukiza mu mbeera efaananako bw'etyo yeemu ne ku gwa Luti ng'ogwanno ogumaze okubaawo. Ogwa Luti nagwo okyaliwo ekiro ekibuga kirama ne kisirika ne kisaanawo Mukama n'ayokya ekibuga lwa bujeemu bwabwe. Omuliro gwagwo okuva mu ggulu amazzi agaava wansi byonna byazikiriza abantu olw'obujeemu bwabwe. Naye mu kiseera kyaffe kino kitulimu abantu abongedde bajeemye olw'ekigambo kya Katonda tebakifaako. Naye nga tulaba omukazi abasigalawo the remnants abo Bayibuli ebogerako bulungi nnyo nga tuze tuyiga nga tubalaba mu kukola kwabwe n'obuweereza bwabwe n'omulimu gwabwe omukulu nnyo Mukama gwe yabakuteekerawo oba gwe yabakwasa. Buli mu kitabo kya Kubikulesule 12:17 nga Mukama agamba and the dragon ogusota ogwo tumaze okulabako era Setaani mutulabako waliri mu kyokuyiga ekiwedde oguli mu nnyanja ennene the great sea. Tamala okulaba nti ennyanja ye bantu nga Kubikulesule 17:15 Bayibuli egamba nti amazzi ge walabe be bantu. So this great dragon gwe twamala n'okulaba oli ku St. Peter's Square nga baguzimbamu ekizimbe nga kiri mutwe gwa muntu gwa musota sole sijja kukiddamu kubanga twabira omundi oguwedde. Naye aga nti ogusota guno ne gusungwalira omukazi was wroth with the woman with the church. Ekyaki ya Katonda kanisa ya Katonda y'abatume gye baaleka eklezia n'egisuula n'egyewaŋŋamyamu ne bafuluma ne baseparating ne bava mu kibiina ekyali corrupt ne bagenda ne baseparatinga ate bazi batambula ne bafuuka tujjukira mu kiseera kya Protestant nga bawakanyeera obulimba obwo. Then with time tulaba nga Setaani ayongedde okulwanyisa ekkanisa ng'ogusungwalidde omukazi olw'okubanga omukazi ekkanisa ya Katonda ekola omulimu gwa Katonda. Kyegwakola kyekiba gusota guno gusobola kuzikiriza mukazi kubanga omukazi kanisa yo Mukama yagisimba weeri era tegenda kuvaawo emirembe gyonna. Naye abagiweerezaamu be bagivaamu. Ekyo njaga mukitegeere ekkanisa ya Mukama ogusota gugisungwa teguna kigunyinza gikolako. God's church will never fall. Ekyo nkiddamu. Now twamba manyo okugamba nti God's church is the SDA of General Conference. No, God's church has been there since the creation, since from Eden home. Kanisa ya Katonda weeri. So gusota Setaani yasungwalira era so agisaanyaawo. It's impossible. Tekisoboka. Wabula ogusungwalira kanisa guginyigira kubanga egwanika kyekukola kyekiriwa gugenda kulwana nabo muzadde abasigalawo mu kanisa eyo. The remnant of the seed of the woman. Abo insistinze mwali ku kigambo kya Katonda and have the testimony of Jesus. Nti nga balina n'obujulira bwa Yesu Kristo. Obukazi ezzadde ly'omukazi kubanga kanisa ye erina abaana beerera. Naye bwerera waliwo abawagguka nava ku kanisa y'amazima ne bagwa ne babona nasigala ku mazima. Abo bezzadde ly'omukazi. So Setaani tasobola kusaanyawo kanisa naye asobola okulwanisa abantu Katonda n'abatirimbula. Naye ng'ekkanisa still tesobola kuvaawo. Abantu bafa baana bagolokoka. Kitegeeza kanisa ekyaliwo. Gugisungwalira gukola bye gukola naye ng'ekkanisa ya Mukama esimbye kubanga Yesu Kristo yagamba ndizimba ekkanisa yange ku jjinja lino. Emiryango gy'amagombe tegiri giyinza.
Mukama yasembe kanisa ye mirembe na mirembe. So abagizanyiramu bazanyira musana Mukama bavaako ne bagwa. Kibala nti Bible egena maso ne tuwazenga tusoma ebigambo bineeno. Omukazi ogusona gusungwalidde omukazi gwana nabo guli wanye nabo muzadde omukazi abasigalawo abakatebera ebyo bya Katonda bayina n'okutegeeza kwa Yesu. Tulabanga Bible egamba mu Isaya 5:8 akatundu ka 12 olunyi 12 agamba nti and he spake great words. Mpozo okusoma kuno gwasungwala gwegera ebigambo ebikulu ennyo eri Katonda ali waggulu ennyo nga ukozesa akayembe kano kutuze tulaba mu kitabo kya Daniel sura y'omusanvu akayembe kaneno obwa papa nakagolokoka nekagole ebigambo ebikulu eri Katonda ali waggulu ennyo and he shall wear out the saints of the most high. Era kye kakola ku kanisa ya Katonda kamaze osungwalira omukazi kadda mu kutirimbula ezadde ly'omukazi saints of the most high and think to change terms and laws ne bakyuse ebiseera netteeka and they shall be given gwano Daniel yalagula ne byabaawo Edi 5:358 paka 1798 tuze tulabona byobo myaka 2026 gyagwako nti era ajja kuloza okwensebesa ebiseera n'amateeka era bijja kuobayo mukono gwe okumala ekiseera n'ebiseera ekitundu ky'ekiseera ebirigwako. So byabaawo bonnabbi obwabaawo ate nga bugenda ku revivinga kwetula mu kitabo kya Kolosai 13 nga ensolo eyakubikulirwa eyalina amayembe ng'ag'omwana gw'endiga America kati yesomye ekola n'amaanyi ekola butaweera okulaba ngezaawo authority y'obwa papa egigulumiza eddamu okugisitula buto okulaba nga yeegazanya nga bwe kyali olubereberye. Ekyo kiraba kigenda maaso baganda bangala programu eno. So amaanyi gano gagenda maaso ag'omubi Sataani nga gakozesebwa gakolebwa tulabanga Mukama alabula abantu mu kiseera kino okulaba nga bazuukuka. So enkola eri yaliwo ogusota ensolo yalina emitwe 7 n'amayembe 10 ensolo tujiraba je tujjukirako kirayigako obulungi obwa papa obwateganya otukuvu Katonda obwava mu ensolo yava mu nnyanja mazzi yokana gyalaba nga ayimiridde ku musenyu gw'ennyanja mu kwolesebwa ni vision. Tulabanga agamba nti ogusota yegwajuwa amaanyi n'obuyinza bwayo obungi naye ensolo nemala okufuna ekimundu ekyokufa nemala nekkakana ku maanyi gaayo nemala neddamu ekimundu ekyawona mu 1829 neddamu netenakuzigeninga osoiteyo ne katula mu kiseera kineeno ezzeemu kati eboggolo kuyita mu nsolo eno ey'okuli eyogera ng'ogusota stiru ogusota ogwawa entebe ensolo eno eyatirimbula abakristaayo mu Dark Ages obwa papa. So tulaba America ng'eddamu ng'ate nayo eyalina amayembe nga g'omwana gw'endiga ng'eringanga ena principles za Katonda eyawula politics ne religious matters ng'ebyawula katulaba ng'ate kati America eddamu ebigatta ng'eyogera nga Setaani ng'ejeza abatukuvu ba Katonda tulaba ggulu ennyo nga bakiteganya bakola agenda z'oku institute nga Sunday nga bwe kyaliwo mu Dark Age mu biseera ebyayita nga kabaka Constantine ateekawo ebigambo ebyo. So omusajja ono obwa papa nga bukozesebwa ne civil leader tulaba nga Pagan Rome nga esimbawo emirandira gy'obukafiiri nga ejiyingiza mu bukristaayo nga baddira ekkanisa bagimala bagifuula paganism naye nga bajiyambaza ekyama ky'obukristaayo bagenda maaso n'enkola zino kujemera eddoboozi ya Katonda. Era abantu bangi balimbiddwa mu mbeera efaananako bwetu bangi balimbiddwa bangi babuzaabuziddwa ku bigambo bineeno. So bantu bangi bali mu kizikiza naye nga tebamanyi. Katugende ku lutimbe twongere tulabe ebigambo bineeno ogusota ngusungwalidde omukazi kigwakola gwakiyusa ebiragiro bya Katonda. Ekyo ekyaddako bwe twengerayo omukazi tumaze okulaba nga gusota gumusunguwalidde n'ebirabyo nabyo tulabye. Abatugenda maaso tujjukira omundi oguwedde twasoma statement zineeno before sabbiiti ewedde naye eri twalaba nti Catholic Church okukyusa ebiteeka n'ebiseera be bakikola era ne beewaana. Yasoma statement ziri 4 ku nsonga eno. Catholic Press Sydney Australia August 1900 tulaba omulimu gwe tulina nga Remnant abasigala kwe kulwanyisa obulimba buno kulaba nga abantu bategeera amazima ga Katonda. They are proud to utter these truths. Bagamba we bati Sunday is a Catholic institution. Sunday institution ya Catholic and its claim to observance can be defended only on Catholic principles. Era n'okulaba nga Sunday eyimirizibwawo kubanga etwaliwanga olunaku olw'okusinza osobola dube esingira ku nkola za Bukatuliki tekiri mu Bible agamba nti from the beginning to the end of the scriptures there is not a single passage that warrants the transfer of weekly public worship from the last day of the week to the first. Tewali woyinza kusoma mu Catholic Press Sydney ebawandika Bakatuliki twena woyinza kusoma mu Bible nga olagibwa nti okuva ku lubereberye paka ku bikulira nti waliwo woyinza okusoma nga Sunday wagirwa kuba nga sabbiiti okujjako kino kijja mu nkola za Bukatuliki si mu Bible.
Catholic Virginia October nga 3 1947 bagambe bati si Bible wala ebiwandiiko ebigamba we have the commandment of God tune kiragiro kya Katonda given to Moses kyaweebwa Musa to keep holy the Sabbath dokuma sabiti nga ntukuvu that is the 7th day of the week olunaku olw'omusanvu olwa week Saturday nalukuwa n'erinnya nga muli biyita ennaku zino. Today most Christians keep Sunday because it has been revealed to us nti bana abakristaayo bangi kati bakuma Sunday kubanga kyatubikulirwa ffe we wagamba it was revealed to the Catholic Church Roman Catholic Church outside the Bible where wa Bible tekiri mu Bible so buli muntu yagala okugobera Bible and Bible alone this was revealed to the Catholic Church outside the Bible so mu Bible tekirimu so batekawo Sunday mu bigendererwa byabwe yokutuukiriza ebigendererwa byabwe biraka tusome statement eddako ku biwandiiko byabwe bagamba bagenda maaso bagamba American Sentinel Catholic June nga 18 93 bagamba ebigambo bineeno kansooke American Catholic Quarterly Review January 1883 bagamba bwe bati Sunday is purely a creation of the Catholic Church. The Sunday pure kugamba watali yadde okubanga luwa okuwunja yatondebwawo bukatuliki ekeleze yateekawo Sunday 1883 ebintu bino byawandikibwa 1893 bagenda maaso nga Sunday is the law of Catholic Church alone. Sunday teeka ly'ekelezia yokka alone not from the Bible nga bakugambye mu statement zetuva kusoma kwa Catholic Sydney. Then we tugenda maaso mu canon and tradition era bino biwandiko by'ekelezia page 263 bagamba the authority of the church could therefore not be bound to the authority of the scriptures. Tibagamba nti obuyinza bwe kanisa tebusobola kubanga busibibwa biwandiko bya Bible ekelezia kino ekigana because the church had changed kwa kanisa yakyusa the Sabbath into Sunday Sabbath nagifuula Sunday not by the command of Christ. Si Yesu Kristo yakiragira nga bitero gamba mu Yesu Kristo yagamba era fe olwokubazuukidde tudde ku Sunday no bali plain bakikubuulira sika Yesu yakikola but by its own authority ne buyinza bwayo bwenyini ye bwakikola naye tukimanyi omusingi gw'ekkanisa eno oba ekibiina kineeno wali instituted from paganism not from Christianity from God no never tekyava eri Katonda baganda bangaba program eno so ebigambo bino tubibagamba some people think that we are attacking their organizations not we are not attacking that's why tugeza kuleta written proofs zino even audios njakuzeta sorry videos as proving that Sunday was instituted by paganists by Catholics to be a Christian day of worship not from God as they have said themselves. So bino bigambo tubasomera baganda bangaba program eno si kubanga tugezaho kulaba nga twagala kubakola kataka ne to prove that you are on a wrong track. Abantu asinga muli offended because of this message. Yes, Yesu Kristo yagamba nti bayigiza bajja bagamba nti omanyi abayuda abafarisayo bakabona banyiza olwokubanga oyogedde ebigambo ebyo nagamba nti yes ne buli kisimbe kinawe kyatasimba kiri simbulwawo buli institution yasimbulwawo nga abantu bagisimba si Katonda it will be uprooted. Bible bwetugamba so bino ebigambo mbagamba baganda bange byakusaana okibala nti wemba njogera ku papa mwogerako as a common person not kumuyiginolinga nga Katonda nga nti oyo mukulu simwogerako no abamumanyi nti mukulu bebaweereza Satan not those who serve God the living God because we are all on the same ground we are all human beings. Fefera twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda fefera tusomuka breathe in and out naye omuntu ajimye okuva ku kkubo lya Katonda he or she must be exposed to help others not to follow the same wrong track wrong path. So tulina okubabuulira amazima gano kubanga ge mazima not because twagala okubasanyusa no never twagala kubabuulira amazima kuba Mukama naye bwatyo bamwekyawo olw'okubuulira amazima naye tujja kukola omulimu gumu n'okusinga bwe mukisuubira yadde Mukama waffe yogo gwali gusinga kugwaffe naye yatuwa ekyokulabirako naga mukole ebigambo ebyo naga mugende mu sizo namubuulira enjiri lwaki tugaana okubuulira enjiri nga Mukama yatulagira so gana amazima gatubabuulira nga tu exposing obulimba tetujja kusirika kubanga ge mazima ga Katonda katugende ku timbe tunge tulabe ebigambo bineeno Mukama nga wabituwa otuyongere ku timbe twazo okulaba Catholic Church beewaana olw'okukyusa kwa sabbiiti nga muyinza okubiraba tumaze okulabawo katweyongereyo bwetweyongerayo baganda bange mujjukira Bible
abantu bakuuma ebigambo bino ebyobulimba bayibuli eyogera ebigambo bino eri plain ku bigambo abantu abava ku nkola ya Katonda ne bagoberera ebitaliimu. Abantu bangi bagenda ne basinza amakanisa gajjula ng'emuyinza okulaba bajjula ne babooga ne bakola bye bakola. Ne mujjukire nga nogera ku bigambo ebyo tumaze okulaba ekereziya yeewaana nga byakyusa sabbiiti. Abantu abasinga basinza ne bayibuli egamba mu kitabo kya Matayo sura 15:9 but in vain they do worship me. Lwaki abantu musinza obwerere Mukama bw'agamba? You worship God in vain. Teaching for doctrine is the commandments of men. Na muyigiza enjigiriza nga bigero by'abantu. Ne mujjukire tuvudde bayibuli egambye mu kitabo kya Kukolosero 12:17 and the dragon was wrath with the woman okusula gwasungwala omukazi and went to make a with the remnant of her seed. Negenda okwana muzadde nezadde ly'omukazi oyo. Abakola ki zadde omukazi likola ki? They keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. But these people are following the testimony, the commandments of men, not the commandments of God. Jesus said in John chapter 14 verse 15, if ye love me, keep my commandments. Obanga tumwagala, we should keep his commandments. God commanded and then man commanded. Then you are obeying the commandments of men who were led by devil himself, the dragon, to persecute, to oppose God's word, to fight against the truth of God. So you also are following the same path to fight against God's message, God's truth. So buli wakola ekyobulimba baganda bange ofaanane bali abasajja bakomera Yesu mutanyoga amasimanyi bafa abakunyi basabiti fetu bakomera Yesu bakulimba nga mukwanuka nga laba program eno. Teri muntu yakomera Yesu okujjako abantu bonna abatatambula mu kkubo lya Katonda. Buli muntu yenna akwata ekkubo ekyamu ava ku nkola ey'amazima avudde ku mulamu agoberera enfumo z'abantu agoberera endowooza z'abantu avudde ku plain that says the Lord. He or she is not following God or Jesus Christ. He is the one who crucified Christ on the cross at Calvary. So si abakuma sabiti Mukama tanenyanga ko bakwisa kukuma sabiti. Never twena wisoma kwa mu Bible. Yesu Kristo kujja ko Matayo 2:4 yayigiriza yalabula abantu banagamba nti nga abalabula ku Matayo 2:4 okuzikiza kwa Yerusalemu yagamba musabe nnyo okudduka kwa mwenga muva ekyomezo kimaze okuyimira kime kuba mu biseera bya winter ku sabiti oba mu biseera eby'empewo ku winter. Kubanga winter si kya omuntu kudduka nga ali mu dduka embeera ya butiti tesobola musobozesa. Ate sabiti sina kulwa kutigukirako lunaku lwa kuwummula. So yabaga musabe nnyo nga amaze okuzuukira abawa abasibira entanda. So naye mu kiseera kino baganda bange ndaba tulaba abantu baneeno nga bafolowinze ekkubo lye limu ery'obujeemu. Yesu Kristo bavudde ku bigambo bye. So naye Mukama gaye but in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. Ebiragiro bya Katonda babivuddeko bayiriza by'abantu. Ne tumalaba bato y'omukazi ono y'ogusota guno ogulwanyisa omukazi. It is all about those who keep the commandments of God, the remnant of the seed of the woman, who are standing on the platform of truth, as that says the Lord. Begulwanyisa. So sabo abeeyita omwe wali omusajja kino abeeyita nti bo Bayudaaya ba Sabbath keepers naye nga teba bagasa emikono n'obukafiiri balina abasumba abakazi. Their women are the leaders in the church. They rule over their men. Bayibuli egamba nti baneeno beeyita Abayudaaya bali mu bintu bya nseno fundraising ku sabiti bazitwala maaso naye they call themselves God's church, the remnant of the they call themselves remnants. Naye nga kyabulimba baganda bangala program eno kyabulimba. So waliwo abeeyita naabo kyetubali twigako olunaku olwaleero mu divine tiwaliwo abantu abeeyita abakristaayo naye okutuukiza principles z'obukristaayo si tekikoma kukweyita weisina kukereminga nti I am a Christian. You need to show the fruits, to bear the fruits of a Christian tree, not to just confess that I am a Christian without works, faith without works, SDA without the fruits of SDA tree. You are a liar. There is no truth in you, my dear friend, who is listening to this presentation. Katugende ku maaso tweyongereyo tulabe ebigambo bino ebiddako. Tumaze okulaba nti but in vain they do worship Jesus, yet they teach the commandments of men. Mujjukire recently omundi oguwedde nga 21 omwezi ogwokubiri gwe twakuba amabega 2021 tujjukira mu Germany amalolo agafuluma nga baselebratinga Germany marks the list 1700 years of Jewish life along the Rhine and the north of the Alps waggulu wa olusozi n'ebutala w'omugga. A legal decree
dated nga 11/32/321 dikuli ekiragiro kyayita kyembagambye ko ntekezi yakyusa beewana n'okwewana nga baline Constantino bayisa ekiragiro 321 negana mole gakifumya recently siga wala baganda bange mu DW Made for Minds bafumire bagamba nti bisara biri mugumu date nga 11 December by addressing the Council of Colony. Emperor Constantine declared it lawful to appoint Jews to the city's governing body throughout the Roman Empire. Another important European anniversary from 321. This one in March illustrates just how much Constantine's still shapes our world. Constantine Tibacha shaping NCF. It was then that the emperor established Dies Solis, the day of the sun, which eventually became Sunday, Rafuka Sunday, as the weekly Roman day of resting. A day after the Jewish Sabbath, a tradition that many societies still observe today. You full well reject the commandment of God that you may keep your own tradition. You keep that you may keep your own tradition. So this tradition is still embraced by many societies today. DWTV yafunye mawulire gano. So baganda you need to wake up. This is the truth. Though you may oppose, you may reject, but this is the truth. Katuda ku butimbe baganda bange bamaze okubagamba ebigambo bineno nti Constantino yakikola biro byaliwo nga 21 omwezi oguwedde 2021 nga bagajjukiza moligano mujukira anniversary eyo sijagiddamu naye today the Sunday rest is anchored in our base kilo mulaba ndoza bagamba nti kali Sunday ro kumula kwa Sunday kunywezeddwa mu mateeka gaabwe. Sunday is not a day for shopping, toiling. It belongs to the family, faith and culture, sport, socializing and recreation. It should stay that way. Bianzikiriza nga bagambye okusinza gatumanyi Sunday ro erangiru etekebwa kubanga yisibwa. Gwe tukondo base page 5:3 akatunda akasooka tulabanga sister White mwanyina Feren White naye ayogera ku bigambo bineno. The day of the sun nga naye ajogerako Ujja Institute nga Constantino nga giteekawo okulaba nga baje embrace nga bajiwamu isamu ekitiibwa. Recently Biden mu America yagambe Americans rescue plan is Catholic social doctrine in action. Mulabe ekigambo kineno March omwezi guno gwe nyini nga 12 2021 build back better muzimbe ekyemabega bulungi ekyemabega kino kyebagala ko this Sunday kyobala bagambe Biden's American rescue plan is Catholic social doctrine in action okuteeka enjigiriza y'ekikatuliki mu nkola nabagamba omusajja ono Biden musajja mukatuliki nga papa weyajja omujesuiti n'okubanga alinya kuna mulondo kati n'abakatuliki baleese owaabwe Joe Biden agambye ekiseera ekikulaba nga bateekateeka enkola z'obukatuliki zibeera in action mu America. Kalugende maaso kutulabe ku butimbe naye action yaliwo mugijjukira ey'okulaba nga ba enforcinga observing Sunday. Kalugende wasoma statement eno egamba bweti Biden promised to build back better. Biden yasubiza okuzimba emabega buto Sunday gye twogerako, and this law is a major step. Etteeka lino step yama nkulu nnyo toward redeeming that promise okubanga banunula ekisuubizo ekyo ne bakolanga balayira. The plan constitutes a decisive repudiation of trickle-down economics in favor of a bottom-up approach to economic stimulus that is far more consistent with Catholic social teachings. Kwasi tulabagana kyebazimba kigenda kuba nga kiri ku njigiza z'eklezia nga tumaze okulaba ali mabega nga tuyiga nti Catholic Church kiki bakola. Their plan bagamba nti we instituted Sunday outside the Bible, not in the scriptures. It is our own authority. Bagamba nti Sunday is our mark of authority, and its observance can be only based on Catholic doctrines or principles, not from the Bible. They are warning you. You are following their principles. Biden bwagambye omusajja omukyalo omuseneta katuddeyo ku lutimbe
nga Trump nga Biden agamba ebigambo by'okubanga babuilding back better okuteekawo Sunday law again. The National Catholic Reporter omawulire go megafulumidde naye bwe tuweyongerayo tulaba nga mu Bible commentary volume 7 page 910 aga Protestantism shall give the hand of fellowship to the Roman power. Tulaba ndi Protestantism ye America nesano yali ya Protestant kale omukatuliki agirinye ku namulondo bagala okwenforcing enkola za kikatuliki mu America bagambye nti Protestant bugenda kuwa obukatuliki okutabagana wamu Roman Catholic Church to fellowship to the Roman power kubanga batabagana amanyi g'obukatuliki. Then there will be a law bagenda bera wetteeka against the Sabbath eriwakanya Sabbath eri kubagana ne Sabbath of God's creation eri obutonzi bwa Katonda. Sabbath ekiragiro kye kya Sabbath kiraga etteeka lya Katonda ekiriwa authority. It is the Sabbath commandment. And then it is that God will do his strange work in the earth. Etabe olwekyo Mukama agenda okukola omulimu gwe ogutabangawo mu nsi. Leka bino byonna bigende mu maaso. Leka bagende ba institution nga Sunday n'abantu abajemya wamu nabo n'enzikiriza zigobagoberedde. Niye Mukama agenda okukola omulimu ogw'amaanyi mu nsi kubanga Bible egamba it is time for the Lord to work for they have made void thy law. Ekisala ayi Mukama okukola kubanga badibize etteeka lyo. So they are instituting a Sunday law to fight against God's holy law. Era kamaloke ekigambo kino abooluganda bagamba nti Sunday law kirimu salvation. Yes, it is salvation. If God commands you to do something and you reject it, it is apostasy. Buli Mukama kye yawaayo yakituwa mu magezi ag'ekika ekyaggulu. Katonda omutukuvu yatuwa Sabbath, yatuwa n'ebiragiro n'ebirikumi obutabba n'obutenda n'obutasinza bifaananyi. Toyinza kurejectinga kusinza bifaananyi n'omenya Sabbath n'ogamba nti you are a Christian. Never. It is self-deception. Kambajukiza kwa musajja mu kyamateeka bassekabaka ekisooka essula e13. Musome ku musajja oyo nabbi yagenda e Beseri okubanga Mukama we yamutuma n'amugana okulya n'okunywayo. Tujjukira kabaka we yamugamba nga amaze okuwaayo ku kyoto obubone bwonna butuukiridde bwe yamugamba ayagadde omukuba amugola omukono ne gukala n'amwegayira n'amusonyiwa sijja kubira ebigambo ebyo naye yamugamba okujja okuliira mu nnyumba ye n'agamba Mukama ngambye olw'ekigambo kye Siriya yadde okunywa amazzi yadde okuyingira mu nnyumba y'omuntu ate sidira namukooli empiseemu nga nzija ntukwate ekkubo ddala. Kabaka n'amwesonyiwa. Naye tulaba omusajja wa Katonda ono nabbi omukadde ajja mugamba nange ndi nabbi mulwe mugamba bigambo bino okujja okulya abaana bamugamba kubikola nabbi wa Katonda byakoze. Najja n'amukema namugamba tuddeyo olye era onywe n'amugamba Mukama ŋŋaanyi naye yamugamba nti Mukama ŋŋaanyi omusajja ono n'agamba nti nange ndi nabbi munno Mukama ekigambo kya Mukama kize gye ndi asindise malayika we n'aŋŋamba nkugamba ojje olye. Jjukira Mukama yabadde agamba omusajja nti yayise mu ono nabbi omukadde yayita mu yennyini namutegeeza ebigambo by'alina okukola naye nga atolyayo tonywayo kyakikalubira Mukama ky'okubanga akomawo n'asinkana omusajja ono. So Mukama baatugambye tukolewo ekintu bwe kiti wenajja n'akubuzaabuza nti nange ndi kabaka nange ndi kabona naye ndi musajja wa Katonda naye ng'akujja ku kigambo kya Katonda oyo Setaani ayogera naawe. Tulina okudda ku kigambo kya Katonda obanga okubagana nakyo then you are a servant of the devil. You are serving the devil himself, the dragon, the old serpent. So omuntu yenna aweereza Setaani yayogera ebiwakanya ne Katonda. So bwe tukola enkola za Setaani oba tukola bulamu bwaffe obwa bujja otambulyamu tuwakanya Katonda, we are against God's commandments. Katudde ku lutimbe Mukama alabudde n'agamba nti omulimu guno ogukolebwa katudde ku lutimbe. Setaani wa Protestant bugenda kukwata mu mikono butabagana no Roman power obukatuliki agamba era wajja kubaawo etteeka erigenda oteekebwawo against the Sabbath of creation nga likontana ne Sabbath y'obutonzi bwa Katonda. This is Sunday law. It was prophesied in 1886. Imagine. Tetulaba nga kati golo zigenda maaso kati bigenda maaso biri ku speed ya yiriri. But these things were written before even us. Naye tuwengereyo agenda maaso n'agamba ebigambo biwulirize. Tujjukira neno mu Rivian Harris June nga 1886 omukyalo ne yatulabula abantu abegatta ne Roman Catholic Church mu nkola zino ez'okuwakanya Katonda. Aga this union will not however be affected by a Roman change in Catholicism. Tebigenda kyusa kwegatta kwa mu bibiina ebyo kukyusa mu Katoliki nebigenda kubanga bireeta agamba from never changes Roma tekyuka. Sitaani takyuka abooluganda. She claims infallibility agamba nti bo tebagwa batuukirivu
It is Protestantism that will change. Protestant begin okuchuka. The adoption of liberal ideas on its part will bring it where it can clasp the hand of Catholicism. Nti okulaba nga bagala okubanga befula abakwatagana nabo bagenda kubanga bateeka mu line bagenda okubanga clasping in hands okukkiriza okulaba nga bagoberera enkola zino ez'obukafiri okussa ekimu n'abantu bano. So ebibiina bino bikumaze okutabagana mu kukyusiza ne logo zaabyo bileese obusamize wakati mu byo ensinzi ekyuse obitali mu before kati bikozesebwa. Mukama agamba nti tebigenda kuyamba bo kukyuka bigenda kuleeta kubanga basembeza kuwakanya Katonda. Closed on Sundays tulaba amateeka ganeno gebaze bagira okulaba nga baga-institutinga. Senator Cindy Hyde Smith o Mississippi yayogera ebigambo bino nti senator ya suggestions voting on Sunday of offend God na quoting in quote remember the Sabbath. Nti okulonda ku Sunday bigenda ku affectinga Katonda. Na quotinga kuva sura 12:8 remember the Sabbath day to keep it holy. Mchana yayogedde akatambi ne sijja kasako lwakadde. Na ye kaso ebigambo bye bitono nnyo ku bigambo byayogedde bwe tuyongerayo yagambye ebigambo bino nti Mississippi Senator continued while holding up a dollar bill yada kute dollar bill mu mukono gwe saying ngagamba this is our currency and currency yaffe, this is a dollar bill and dollar oba dollar mu ngalo gajikute. This says egamba bwe the United States of America in God we trust. Mukama mutwesigane mujukira dollar bill ne kono obubono bwe kisamize olo singi eye na pyramid etegeeza the Lucifer on the top, G the great ali waggulu ennyo okuntiko Lucifer gwe bagulumiza. Agamaso nagamba HT in stone in the US Senate chamber is in God we trust. Ebyona kizeemu kimanya mu Senate yaabwe agamba nti when you swear in all of these words oyogera ebigambo bino ng'olayira that last thing you said to them in your instruction was so help you God. Mukama akuyambe muli baleta enkola za Katonda mu kuteekawo ebintu byawe eby'ekicupuli ebikyamye. Agamba she continued again amaso n'agamba by saying agamba the Bible says Bible egamba to remember the Sabbath day and keep it holy. Jukira okusabira kulukumanga lutukuvu. So that is my response to Senate Scammer. Agamba nti omukyalo n'agamba nti akotiza ekiragiro kya Mukama ekiri mu kitabo kya Kuva essula 28 remember the Sabbath to keep it holy. Naye akikwotingira ku nkola ey'olunaku oluwakanya olwa Katonda. Nekereza ennyinyi lwe province nti it was instituted by its authority, not from the authority of God, not from the Bible. It is from their own authority. Tumaze okulaba Constantine yatandika ebintu bino nga maze okuyingira mu kanisa okubatiza ne kukyuka ne kuyiwa abantu amazzi mu byenyi bingi byayingira mu Bukristaayo. Ekanisa nefuuka corrupt mystery Babylon, the mother of harlots. Kiba n'ebiina ebirala kali following enkola zaabyo. They are following the same roots of paganism by following the example of Roman Catholic Church, and others are following the same example by resting on Sunday, others by adopting false ideas in worship. Aboluganda baganda banga program eno bantu bakungana bateeka mu kanisa simanyi omugole wa wiki mwesiri M2 simanyi bayita omugole wa wiki. Even Catholic Church bayina omugole wa wiki naleko okusonda ensimbi ezigenda okugenda naleko okudda mu katale nga Mukama yagoba abantu abali batundira mu katale n'asambasamba ebintu byabwe nga batundira mu kanisa bagifudde empuku y'abanyazi ebiri omulundi gumu naleko okutunda epapala emitwalo nga 4 naye nga abantu bakamulamu ssente. Those are lame offerings. Birabo birema Mukama tabiyizwa kitiibwa tabyagala kubanga biva mu mbeera yakulanga abantu babasikamu bisike kuba kweraga ani akiguleeta ano n'ateekayo. That is apostasy. Kufula kanisa ya Mukama mpuku y'abanyazi omuntu n'aguza omuntu epapali ya mitwalo 5 baligula balibisanira naye nga ekibakoze ekyo kubanga abantu bafuuka kuzanyiikiriza okubajja mu ssente. So batego obukodyo obwo nakibwa nti otuusa okugamba omuntu nti banne musupportinga omuntu malagano ogusupportinga naye senga oteekawo omudala gw'okugula nti kamu emirundi 3 maya simayimbu ebiri emirundi 3 mutwalo omulundi gumu abantu basobola okuva okubanga ensegena mulaba nga agula baga nti gundi yagenze nakyo abantu bebaagala okubasunta n'okubalaba. So biyingidde amakanisa nyenga bivudde wabihapa mu Roma enkola y'obukafiri y'obusamize biyingidde amakanisa gonna kati bintu byanfuna ebimamidde naye abantu basobola kuwagira mulimu mutima gwa kwagala no mala basikiriza basenda kubalaga bulungi bunyeebwa
yoko bajjamu sente eyo enkola si ya Katonda ya Setaani. Mukama ayagala ebirabo bitali birema ebiva mu mutima gw'omuntu. Mukama nga twagala kuzimba kanisa buli muntu aletenga bwana abalabye buli muntu n'awaayo ensimbi out of love, not because he or she is forced. Katugere ku timbe tulabe bigabo bino naye tulabanga obukatuliki bano balesa okwedda okutinga enkola za Katonda bazigatta mu bujemu bwabwe okuyisaawo obukafiri waabwe okulanga babitwala mu maaso. Mukama agambye nti majja mutijiraliikirira bino nga bigenda mu maaso Mukama atugumya naye nga ekyandiko ekyo kisomye Mukama agenda okuteekerateekera ebifo era ajja kudda atutwale kuba mu nnyumba ya Mukama mulimu ebifo bingi. Oba ekyandiko kyeyagadde okusoma wano kigamba bwe kiti Mukama agamba ebigambo bino eno mu kitabo kya Isaya sura 5:7-8. Hearken unto me, mumpulirize, ye that know righteousness, mubamanyi obutuukirivu. The people in whose heart is my law, abantu mutima gwabwe nga mulimu etteeka lyange. Agamba fear ye not the reproach of men, temutya kuvuma kw'abantu, neither be ye afraid of their revelings, yadde okubatya temubateekemukira nga bagolokoka. For the moth shall eat them up like a garment, kubanga nti ennyenje eribalyanga ekyambalo, and the worm shall eat them like a wool. Agenda maaso n'agamba, but my righteousness shall be forever, and my salvation from generation to generation. Mukama bw'atyo bw'agambye nti mmwe abatya Mukama temutya kuvuma kw'abantu bano nga bagolokoka, kubanga bakuzaasa n'obakuzikirira. Naye Mukama mu kisa kye kingi abantu bagambye nti obulokozi bwe bakubeera emirembe n'emirembe tebagenda kuvaayo emirembe gyonna. Fear not the reproach of men, temubatya bakola enteekateeka zaabwe zonna zonna okulanga bawakanya amazima ga Katonda bagalinyirira. But God has said, fear not these men. We stand with in firmness, we stand by faith against the adversaries of the enemy. Bible egamba mu kitabo Mukama agambye mu kitabo tusome mu kitabo kya Pozimanya agenda zino zonna bateekateeka za kupozinga na kutimbula abakwise nga kyaliwo mu dark ages nga bakozesa gavumenti okulanga bayisa amateeka gaabwe. Tujjukira n'abadde n'akatambi kenda bako ku WhatsApp nga omuwala mu Isirayiri nga akungubaga nga awanjaga bayambe ko okugema nga kwabuwaze bagenda teekawo rules limitations ngomutoso gundi limits wotalina kusukka tosobola kulinnya nnyo tosobola kutambula genda tosobola kufuna office world toyinza yingira banka okujja ngo maze okulaga obujulizi bamaze okugema tebagenda kujja nga babakwata by force no bagenda kulimitinga obulamu bw'abantu nga tosobola kwetaaya babateerewo baba forcing okulanga nga babagema. So buli muntu yenna yenyigidde mu bintu by'ensolo nga bimumazeemu nga alaba obulamu bwe tebusobola kutambula watali bintu bino ensi byegaba. Oli mu kabi kanene services eziva eri ensi obanga tusobola kuzifuna mu mirembe ng'olina kumala kugondera Setaani okulaba ng'ozifuna yesaawa okustandinga on the truth, okustandinga on your 2 feet against that apostasy eri enkola ya Katonda. Kasome ekigambo kino kiri mu kitabo kya Zabuli ey'E9:14-15. Bible egamba bw'eti, agamba bw'ati, because he has set his love upon me. Abantu bakatonda Mukama basigalawo Mukama agamba Daudi okuyita mu Daudi ng'awandiika agamba nti kubanga ataddeko okwagala gwe Mukama yayogera, therefore will I deliver him. Mukama agamba nja kumununula. Because we set our love upon God, on God, he will deliver us. Ajja kutununula. Because he has known my name, kubanga ategedde erinnya lyange, he shall call upon me. Ajja kumpita and I will answer him. Era nja kumwanukula. Bible egamba maso negamba, I will be with him in trouble. Mukama ajja kubeera munaffe mitawaana. I will deliver him and honor him. Nti nja kumununula, nja kumulokola, era nja kumusaamu ekitiibwa. Baganda bange kamaleka ebigambo bino nga nfundikira tugende tukwate ku masimu mu dakika zino esigaddeyo entono. Mukama agenda kununula abantu abamutaddemu obwesige, abatafudde ku mikwano gyansi, abatafudde ku nkuŋŋaana za bibiina nti bagenda kundaba batyaza omusumba nga ngambye nti kibiina kino Babuloni. Nze nga ekkanisa yewerera omwana wange, Mukama agambye nti temutya abantu abo, abantu abagadde okugobera Katonda. Don't fear these men, for the worm shall eat them. If because in your heart there is the law of God, you obey God's law, you respect his requirements. Mukama agambye fear not these men. Mukama kyabudaga because he has set his love upon me. Nti kubanga otadde mu Mukama okwagala kwo, kyabudagamba therefore will I deliver him. Nja kumununula. Mukama ajja kutaasa abantu b'ensi embi mwe tuli. Newankubadde nga Setaani akola omulimu gwe alwana, tukola omulimu guno mu bugubi, mu challenges ezitali zimu.
Mukama agambye nti ajja kutudelivalinga okutujja mu nsene y'ekibi era ajja kutulaga okwagala kwe ajja kutussaamu ekitiibwa teri muntu aliwangula nsi eno atuuka mu bwakabaka bwa Katonda atalibeera mukulu atalibeera mugulumivu okusinga abala bonna abantu bonna balijja ku isigere y'abantu ba Katonda ne bavuunamira mu time of trouble Mukama kubanga yabaagala okubeera mu kiseera ekyo kubanga Mukama akugulumiza naawe muganda nga programu eno dda ku nkole y'amazima dda ku kigambo kya Katonda dda ku kkubo lya Katonda y'amazima awatali ekyo olizikirira katukwate ku masimu nga 2 oba 3 tusobole okubanga tufundikira programu yaffe mbebaza nnyo abadde ku mukutu guno nga mulaba programu eno mbebaza abafaayo nnyo okulanga egenda mu maaso buli kino omwe yeerekereza Katonda okulanga agiwagira Mukama akuwa omukisa katufune enamba y'essimu awo ya studio tufune essimu nga 2-3 tubeere mu bufunze kubanga abaagala okukuba essimu zino bangi nja kusaba bateeke essimu ya studio ku lutimbe ndakika zino entono ennyo ziringa 6 nkwate alo ali ku simu tokuba ku simu ezola ku lutimbe babatere essimu ku mugendo okubako ya studio jimba mukubako aliredde okukuba alo sebo nze mbuuza sebo ye sebo nti kyekigenda okuva bwemba ng'anya okugemebwa sigenda kutambula mu nsi zonna nako kabonero ka nsulu webale nnyo sebo kakati okugemebwa nga okuganye era ekituufu bajja kulimiti ojja kuba tosobola kutambula naye sike kabonero k'ensolo naye ezimu ku nkola sitaani zaayisemu okutirimbula abantu ba Katonda mu butemu bwe bakoseza abantu bannaffe okulanga batirimbula abantu they are fellow men abantu baneeno abatirimbula abantu nabo tebakozesa bintu bireno kubikozesa amadagala gato tebagakozesa naye nga bagaweereza ffe tugakozese tufe kubanga bagala okulimitinga omuwendo gw'abantu ate kamerooka ekigambo kino si coronavirus yekka ne immunization zonna zigenda mu maaso zonna zirina effect ku bulamu bw'omuntu embi abantu bangi bajjajjaffe tebagemebwa ne babaddewo ebbanga lyonna so sitaani akozesa abantu bano abalina bye beenoonyeza okutirimbula abantu kati coronavirus zemu ku agenda bagenda okuba nga bagenda nja kujjandoza ku sabbiiti ejja njogere how many are going to receive the mark of the beast nja kujja nkinyonyoleko ku sabbiiti ejja olwakadde ndi kafunda naye okugema kuno si ekabonero k'ensolo nedda zimu ku agenda mikulu gye bagenda oyitamu okulaba nga benforcinga sandeero okubanga we will respect naye njaba buli how wekigenda okukola mukama webale kuweereza amiina mukama waffe yebaze webale kuwuliriza naze eddala nakuliriza okuweerezaako mukama akuwa omukisa ssebo amiina ssebo mukama akuwa omukisa webale kufaayo ndi mukazi wangi ssebo ndi mukazi siri musajja sole bambi kale nnyawo mukama akuwa omukisa bambi kakati enjiri yennyumira nnyo mukama yebazibwe ekibuuzo kyange kiri nti ennyabo abantu bamala okubatizibwa ennyabo banajja bune babatizibwa olw'ensonga eyo gyoliko ye nnyabo bagenda kuddamu babatizibwe abakkiriza amazima bajja kuddamu babatizibwe ababadde bamala ejja okubatizibwa era mu FDA omuntu yakkiriza abadde mu bubaka nga bubadde bukyamu nga message wegenda okubuulirwa nga abadde already ekibiina kiri corrupt wakubatizibwa nnyabo ono batusinkanawa banasisinkanizibwawa kakati olwakadde nti kampi balina ensaba abo ayagala okubatizibwa kubanga oludde waliwo bakuba amasimu nga babuuza ekintu ekyo yadde nvudde ku mpewo naye mujja kunkubira essimu after nga maze okuva ku mpewo kuno tukole programu olw'ekisa kya Katonda buli omu kusinza mu kifo gy'anaabeera ennyabo agenze akadde kampeddeko ne tusigaze eddakiika tulina eddakiika nga 3 tufune essimu alo sebo nkuwulira sebo jebazi kale sebo mukama yebazibwe sebo mbadde nkubuuza gwogenda kukkiriza okutekinga vaccine eyo nze nkyogera ku TV nga tonana kuvaako tebagenda kuŋŋema sigemebwa
Sebo. Alo? Fawali ku simu asembayo nfuneyo omu. Alo? Kale katukomaawo obudde buweddeyo. Tujja kuba nga tuddamu ku Tuesday. Abagala okubuuza ebibuuzo tujja kusisinkana ku WhatsApp ate mugende ku YouTube bambi mbegayiridde mu subscribing abasobola n'ekimu eky'ekkumi mukikozesa okuwagira programu eno kubanga yeetaaga obuwagizi bwammwe n'omulimu okukolebwa okusingako wanene kubanga munene ate obugabirizi butono naye mukama nga waliwo ekisa nga bakozesezza n'akusobozesa okubanga programu eno gissaamu ensimbi bambi kozesa omukisa ogwo olabe ng'owagira programu eno kubanga nkulu nnyo akaseera ke tusigazaayo kadde katono naye nga twali tulina eddakiika zaffe nga 2 twalifunye omukubi w'essimu ng'omu ne tutaleka kibuuzo ekyo mu ddakiika zino 2 katuzikozese tufune essimu emu tusobole okubanga omuntu afuna omukisa gwe bw'abaayo kale ndoza teriyo akuba katulabe nga tufundikira okuyiga kwaffe okwaleero eddakiika zino zibadde sigadde. Alo? Alo? Hello. Alo nyabo. Nyabo yogerako nnyo akadde. Kwate muna mu kisomu. Alo? Alo? Nagala essimu emu. Alo? Essimu ziganye katukomekerezaawo. Obudde ndoza nawo obugiza abakuba essimu yange temugikubako tujja kuba nga tumaze okuva mu studio. Kale obudde nga bufundikidde katukomaawo okuyiga kyetuyizeeko mukama nga waliwo ekisa tujja tandikira omundi ogunadda ku nkisaba abagala okubuza ebibuuzo awokunga. Alo? Alo? Yesu bazwesebo. Amina sebo mukama waffe bazwesebo. Amina. Wow, so netko speed akade tulina muganda wange. Kakati nze kyembadde nsaba okukubuuza. Sebo. Ky'okubuuza nti the woman dragon are already known oba tannamanyikibwa? Okay. Webale nnyo sebo. Ajja kumanya sebo. Kantereza akantu kaneeno. Kubikula sura 17 mu kusala gwasungwali omukazi negwe nokulana bumuzadderi abasigalawo. Omukazi ye kanisa ya Katonda gwe wasunguwalira. Dragon ye setani, si human dragon yakwandi bigambo biri bisatu nga biryawo wamu naye nga buli kimu kiyetadde. Omukazi yazala abasigalawo. Niye gusota ye setani gusungwalira izadderi omukazi yali asigala abakwate b'ebigero bya Katonda n'okutegeeza kwa Yesu. Kanisa ya Katonda weri mu kiseera kino ate omukazi oli malaya atali kanisa naye Katonda yabasigalawo naye wali akola omulimu gwokulaba nga alwanyisa amazima ga Katonda. So biri bitulina omukazi omwenzi malaya n'omukazi pure virgin kanisa ya Katonda y'amazima. Katukomaawo olwakadde ndikaweddeyo tujja kusingana ku Tuesday essaawa zijja kuba 2 ez'okumakya mukama nga waliwo ekisa mbeere bulungi sabbiiti ennungi basibuddeko mwenna betusinza nabo ku kyaki ewaka ate era n'abaganyalaza ab'e Seguku n'abaluganda mwenna sinza bamalaya ab'ekyetume abadde mu camp meet mu effort ebukeeka mwenna batumiddeko nnyo mukama bawo omukisa mubeere bulungi tunasinkana olw'ekisa kya Katonda. Muliro gw'obutya guli